chenda mubusatu bwebayisiza mu supplementary budget nga kwobwo bwe kuli obuwumbi 7 mu 7 obwa state house obwa General Museveni ne ne first lady nga kwobwo kwe kuli obuwumbi 2 mu 5 obw'okugulawo enguudo ze Karamoja General Museveni gy'abadde nga kwobwo kwe kuli obuwumbi 8 mu 7 obw'okulwana olutalo olwa operations abamagye lwe baliko e Karamoja nga kwobwo kwe kuli obuwumbi 6 mu 5 obuwumbi 6 mu 5 nga wa Operation Suja bwe bamaze okuyisa sente ezo mu bumenyi bw'amateeka nabo ne baba nga babongeza omusaala okuva ku buwumbi nga beyongeza omusaala naye nga ne bajeti yaabwe erinnya okuva ku buwumbi paka obuwumbi 6 paka obuwumbi 8 ne beyongeza sente era mukyala Anita Amongi mu ngeri y'ekisitaani n'atandika okuba ng'agaba kasimu ka 1,000,000 mu ofiisi ye ezimenya amateeka National Unity Platform nefuna intelligence era nefuna amawulire amekusifu nga sigaakyanga nti abamu ku babaka ba paalamenti abaffe babadde bawudisiddwa bawubisibwa era nga bagenze ne basayiningira 1,000,000 olunaku lw'eggulo ekibiina kyatudde wamu n'ababaka ba paalamenti ne bakkaanya nti mu 7:48 esente ezo zidizibweyo ewa mukyala Stani ewa mukyala Anita Amongi.